Yes, Faadi TV gimbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Era kubasaba musubscribinge ate munyige ne kale bagita Faadi TV UG. Abali e Saudi Arabia, abasinzira e Qatar, abali mu ggwanga erya Oman, mbeebaza ne bagamba nti muli big nnyo kubanga mugifollowinga. Ono X naye afuuse X, X wa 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 mukyala Nyamutooro Fiona, mukyala wa Eddy Kenzo, ssaawa zino minisita omulamba, mukyala wa Edirisa Musuuza. X alemeddeko. X agamba nti omukazi yamuteekamu essente ze era yamuweerera okuba nga asoma, naye bambi ate n'akola ki? N'amwefuulira. Ebyo bibaamu mu bulamu bw'ensi muno, bibaamu, bibaamu. Bambi teyali mwerabidde nnyo, teyali mwerabidde nnyo musajja wattu bambi, kuba kati ssaawa zino akasente akafuna yandibadde amuwaayoko kasente kale okumwebaza ka school fees ke yamuteekamu, kubanga abasajja bangi abaweeredde abawala ababeerayo school fees ne maama teriyo omusajja yali amufunyeemu. Bano abasinga bamanyi okubeera mbuzanyo ne balowooza nti ne Uganda bikola. Bajja okubabba abasajja abaweerera abawala. Oli n'amuteekamu essente n'essente, essente n'essente mpaka ku university. Nno ng'akola ki? Ng'amutagetinga kufuuka mukazi we. Kale musajja wattu X wa Nyamutooro naye bye yakolanga, nnyabo laba gye byaggweera. Ali wa Eddy Kenzo, musajja wattu ali eri yagezaako okuvaayo baaba, naye kye baamukola baamugamba lekeraawo. Ate ssaawa zino kiraga nti X ayagala nti at least akasente ke akamuddize ke yamuteekamu ebbanga lyonna lye yamala ng'akola ki? Ng'amuweerayo school fees, kubanga weetegereza information etambula bw'etyo bw'eraga, X kiraga nti yateekamu ensimbi nnyingi nnyo nti ku kusoma kwa Nyamutooro yamuteekamu ensimbi nnyingi nnyo. Kibategeeza nti bambi ndowooza mu famire ya Nyamutooro ndowooza ebintu byali byasooka kuba byakutetenkanya, naye kati embeera tekyali nkalubo nnyo ng'edda. Embeera tekyali nkalubo nnyo, naye ndowooza myaka egy'edda, kubanga ebifaananyi ndowooza biraba bifaananyi bya ddamukko ng'ali ne ex we. Lwakuba mbalaze kino kifaananyi kyokka, naye waliwo ekifaananyi kirala ate kyali kya dda nnyo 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 nnyo. Ebiseera ebyo kiraga nti baasooka kukola ki? Baasooka bambi kubeera bonna bonna nga nga kwegamba nga ye muntu we. Naye munnaye ebyensi bikyuka. Ebiseera ebisinga abaana babeera ku masomero okwo nga beeyagala. Onasoma nga boyfriend wange, oli girlfriend wange, ne maama gye biggweera temumanyi na wa gye biraze. Biseera ebisinga kiba kizibu abaana abasomye bonna oluusi ne bafumbiriganwa. Batera, naye emikisa oluusi giba mitono. Naye nga wano mu Uganda bwe bali, kubanga weetegereze Phoebe K. Phoebe K oyo Nzola baasoma bonna, baasoma bonna, naye kati bakakanye bakoze ki? Bafuuse mwami na mukyala. Kati musajja wattu naye byagaana, ono wa Nyamutooro byagaana, byagaana. Akaabira kasente ke bambi ke yawaayo ku school fees wa Nyamutooro, kubanga essaawa zino Nyamutooro minisita. Agamba nti bannange mpaayo akadya, mpaayo atisika akasente oba wansuulawo. Tuyinza tulabe Nyamutooro anaawulira okusaba kwa musajja mukulu ono, anaakwanukula oba nedda. Tulinze tulabe musajja wattu banaamwanukula oba bigenda tebigenda kutambula kkiriya. Aya baasi onaawulira musajja wattu. Obuzibu abasajja bwe basanga, omuteekamu otya ssente? Muteekemu ensimbi. Bw'ozimuteekamu bagamba nti muteekemu ezitagenda kukuluma, era abasinga bagamba nti ex lwaki yamuteekamu ensimbi ezigenda okumuluma? Muteekemu ensimbi ezitagenda kukuluma. Lwaki omuteekamu obukadde n'obukadde bw'essente nga zigenda kukuluma? Kiraga ndowooza ex ebiseera byalinamu kasente, naye kati ndowooza obulamu bwakalubamuko. Omanyi akasente nako si kangu, osobola okuba nako emyaka nga giigyo, emyaka egiddako ne bikalubamuko, emyaka egiddako ne bitereeramukko, ne biddamu ne bitereeramuko, emyaka egiddako ne biddamu ne bikola ki? Ne bikyankalamuko. Akasente bwe katyo omuntu bwe tukatambuza mu nsi muno mwe tuwangaalira, si kangu nako kawangaaza baaba. Si kangu buli mwaka okuba ng'okaweza. Era baaba abasajja baba nazo buli mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka, myaka 10 egy'omuddiringana ng'omuntu aba n'akasente ke. Oyo aba musajja ŋŋwaŋŋuli, aba musajja mmeekeete, si kangu. Kati ex ebintu byakalubamuko, agamba bannange nnyamba, nnyamba atisika ompeeyokko. Baaba ninze Nyamutooro ndabe agenda kureplyinga atya, agenda kumwanukula atya. Tujja kuba tumanya wa gye bigenda okuba nga bikomekkerera. Bagiyita Faad TV. Mbagala nnyo mwenna era mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okubanga mugyekumirako. Comment section weeri awo, obubaka buntera mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagiyita Faad TV UG. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Comment section weeri awo, obubaka buntire mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagiyita Faad TV UG. Mubeere bulungi, mbagala nnyo mwenna, mweraba. Likinga, commentinga, ate subscribinga, onyige ne kade. Bigenda kukomekkerera wa? Bigenda kuggwera wa? Agenda mukolera ki Minisita Nyamutooro? Agenda mukolera ki ono? Agenda mukolera ki ono? Aya, onaawulira ayagala kumuwaayo kasente, agamba nakuteekamu eza school fees, nnyamba onzirizeeyokko nkyuse ku bulamu. Kale byebyo munnange ebitambulatambula akadde kano. Mbeere bulungi, mwera. Faad TV UG.